Kali, kula msiza ako, wibale kubira yonze, kali yangu David inga bulijo program, yogera ako, ne agent wo. Agora mukame la simulala, ye FUFA, licensed intermediary, Francisco Bwambale, atenga mwana mauli de, atenga manager wabazanyi w'omupiira ne ba coaches, wano mu Uganda, ne wabweru wa Uganda. Tuze tusomesa katenondo za episode ya kuna, tugenda ku episode eyokutaano, tujja jifuna maaso. Tulabi ngeri yoku yamba ko kumpira kwa Uganda ngeri je kusolo kula kula nam na inga tewera bilantino ni Uganda Cranes ene mpira kuloku satulwa wiche ja na kuza mwezi 2024 tuwamde banafe ababokinabe tubakubira wali ku St. Mary's Stadium ekitende timba amazo kujiita bera nenga era ne lije umulamu olunako olwa lero tulabi second round nebirala bingi nyo nyonyi dula msiza gako mekereza wali twabulira chichicha etufu chagalimbu ama lezo kwa yafuna yuji baita first 11 ngachi tunzu wa mazani na ye ha chari wali edi wachira ba ganti kare isijia genda yu na yenga masaza tutuzo agevu magatu yambi mbintu vingi so bamba ya gatu ulida muko timu omuzanyi abeda kone rolo ujazanya mutendesi na bwo twadde tubiyogera naye buli muntu era ino buvunanyizibwa abwe mutendesi okunda yo kusoma obukodi obupyanga abwe somesa bamba kujja ku YouTube abala bagaya ne ba nange je ba ranging ebisawe ne ba kole ebintu no muzanyi bala kwa leo baita personal training sibuli muzanyi tagenda ku national team ruwa bagenda okunda yo ba umule ndina ate mangu nyo bade ne kijja kutwe wunyisa nyo kijja tukola obu kitu kube enchukwe msaji yagenda anga omuku batebere club Nanompi ya rasuwa na guse enda kwa asa jirasi wa gambe umusaji abadewa. Danyu wa kenge abadako na chukumbe wade kane webaka. Mambale wa kutubu ulira omuzanya ina kwe kuma atia. Ngali mukaseera kana akulu umula akomeo ngali fresh. So mambale buza kwa kubantu then tutandikile kutulave. Tuwa manya tuinzo kwa kutugate ya bantu bantu. Okay. Mm. Ya neyanziza tulaba telefu nyo programu ya fene ya ugera kone agent wo. Yep. Eri nyanze bwambali Francisco. Era kwaniriza atinate okuba nti tuogera kona awe. Na omuzanyi administrator omuwagizi na buli omu yenna. Akwatibwaho nsonga y'emizanyo na dalo omupiira. Chetuge nukogela koleero yengiri je tuita mu kaseera kakandi badde aka break etali ya first half ya match nti oba omulove yo demu ogwebali nyo wabula season hizo nazibako ne break inzo kubanga maze ko first round ngamgenda ku mulamu bayinzo kwa bayise international break nga season ibadde eri wakati ekyagenda maso gama kirabu ga umre national teams zigende maso kaseera ako boboli professional player how do you manage that time kubanga ili part of omuzanyo ere tuyamba ku dalanga tuyitidwa ku national team dalanga yes nga tuyitidwa ku national team ni bobo ku national team erundi ejimu ero ino kubanga omanya nti eri league yakoze echi yimiride muko ne ate gwe okoze soti obudde bo mara ku national team oku improvinga ne munno atayitidwa ku national team naye akoze sati obudde bwalina nga mumuddemu oba musobola okuddayo mwenna nga muli kiso yes nga ebeera international break naye ati waliwo ya liigi yenyini nga nti liigi ekoze eki umuddemu half eyo tetera kuba mpanvu okusinga ku byatuukawo mu new normal bantu bawumulamu kati ebbanga ttono okuba nti liigi liigi kati zeefuutiise nnyo obudde bwetuzisambiramu butuwumulayo nga ekisinga satu ne muddamu aha kira ne guddamu mangu nnyo so umungari ya mwabe indala tuja kwa gara kulaba tuinza kwa sarutio budobo okwete tusikana tulimu shape iyo kulaba nti tusikana tulimu shape mwono kuru wacho gede oba nti tufunamu opportunities ati indala chui break ene inzo kuyamba okole vimtu vila vingi nyo okuguli lau ate mikise mila joba dedo tida kufako oba nga tufunanga budde kutereza bintu so tuino jikoze sa tutanise vtia chisokela dala okuwummula munti liigi ewummuddemu tekitegeeza nti omupiira baguggaddewo completely guwedde kiyamba emigaso egigirimu break eno nti bwoba obadde muzanyi ng'ositiininze out obadde okuba eddakiika 9 ng'oli starter ku buli match gye musamba ng'omubiri gwo teguwummulamu ova mu training oluusi omutendesa bakubisayo akaasa mmeeme ya taafu noddeeka wayitawo ennaku bbiri njja kuwa ekyokulabirako mu mwezi ogwa maachi gwokka URA akakuba emipiira etaano
Njagalo bali mpi okuna bwana ko. Ituguna gwako neya kakuwe mpire meka? Guli makati ne eta. Atejo neji wangu de. Kati simanyi oyinzo tunuli ambazanyi besambi sanga mulimu omuzanyi omu nga almost buli dachi kechenda achukubye nga bamukoze ekona chi na substitute. Nyizo kugaba omuzanyi nga kajimu Shafiki. Ngolo kipa nga sebwalu nyo jimu kumpira jabada akwata. Ubano oteka wenya kojo doza tanda ba kumula mbenye binya kojo tanda kumula. Aha. Ebintu fana bito. So ndi kwa debu examples. Ne mu Vipers nyizo kuba ama ali mu mbere fana na bwicho. Ne mu teams ndali Toronto no zi ondu paraka zi mbararezo bwezi cho uwezo kuba na basaminga kumpi gojeko red card oba accumulated yellow cards. Na kumpi buli match omuzanyo yabadaje kola chi ajizanya chokula bidakondo zeranya chisoro chikuwayo kubazanya abamu okuvandoza najibu gwaido tusaba ruyatandika yaumula mu mpira gumu yaumudemo mpira gumu, mpira gumu. Kwa URA atenga gwazulu kuba kadi zaweze ezukirizo nisingana zote yaba tajifunya yo kadi yafuna ku mpira gwa vira Gwali kwa vira? Ya, gwali kwa vira. Ebongo? Ya, ya weleza kugwa vira. Lage da simula free kick na akerewa. Na adireye. Lifu na mga wamaro obude. Gwali da chika angiru chikuwa. Kina chondo za chamuli moku maniji. Ya. Kwanga, refu suhulu kuogera na yobu unji. Nunga refu linda kuhu. Ndabye wana akayinjo. Obo mpira guli mutambula. Bayenge je bachogera kwa mutambula. Oli ngibo. Obo gutadde nyuma sana guze ye mabega no guza ye mabega. No mungiri ifana nako. Sagala biba yigiriza mu kamera alumwinzo bikola ye nyati ne mono no muzanyo gwa fe. Osobola kuyisa obudde in a very professional way. Ndaba zungu babikola. Singeri ya chalo. Oba no yita keeper agusimule. Nga gutuwa. No gula time. We bale nyu you can buy time. Ne mungere ni professional. Siku kila gira ndi handi mu kuyisa budde bile bya fe bye chalo. So mbadegeza ukulaga nti omuntu wansi olusambira chika nyingi na ye bobera ngo sambira chika nyingi za kalekeleke mpira ngareja akumukumu you steam out inzo kuna fuwa bakita kuwabika aha nokuba kabundu break zino rumutu zituba tuzetaga lijo kuumuramu chiba chetagisa oba embera yone yokuumu za omutende singa aba ino alternative chandi bekirunja akolechi akuumuzemu defender munaku yambeko oba striker yolo lwa pressure ebera onti abalowoza go singa goli ayagala aba kuleka mu kisawo obudde bonna so nenga ate in actual sense if in every professional player's career buli muzanya ali professional wetaga yo akadde omulimu obongo buumulimu ko chiringo mtu akola kumpeo wonga ku radio ya kuwa mukalivu weta gukumula muko obwongo bukakane muko okuyiya ko yiroze ku bintu ebirala mpola mpola demo shaping ogene maso oboli nitate ina ngoli muzanyu wa mizanyu toyinza kuyiya muzanyu noba nti gwe to umula muko akutunulya ko nsinga bwetambula okoze se environment iyo jo umu ngoyongere no funa concept se ndala wali nyuso bwongo osobulu okuwobera kojiwala atufulitire hp singa kuchirwa kuchiri no mpira nno bweguli wetaga mu akadako kati bwo kufunya chance eyo ngabo tuga nti advantage okumula kuno ibanga advantage nti ofunye akadde okuumula muko tu kumukumula oko byosobola okolera mu bingi ekisokera ddala gwe bobera oli kukisaye wali kizibu gwe kokola kwekolako evaluation nti mupira guno gwe mbadde nsamba mbadde nkola ensobi ogiraba nga wali waji kulaze ndi ekyo wabadde okola nsobi abamuyinza okubosamba nga kyokoze ensobi naye nga totegedde ndi nsobi obanga olabye nga ddala kyosaanye okukola okutaasakira ninga yensobi so nga ate wali wakiraba nga nti singa wasambye bwoti oba nokola bwoti wabadde osobola okwewala ensobi eyo era ekyokulabirako kibirige yemedi kibirige wa vira golokipa wa yes ya yagenda mu 1-on-1 na abako mpira gondo praka gwenyine doza yali carbon if I'm not living is carbon living ya na agenda yo na mukola kata mukola wali wa boxi na mwetoroza ye kibirige na asika mata na ingira boxing wali kibirige tali yemabega mu golo ezati senga bakwali gujja kunywa na asika Kaboni na muzebali lifu na gamba yellow card ne free kick na banga savings timu ya bila kutaka concede kwa bali baba maze na yate muongere machaka wajite wakte waise bakao na akola man marking oba na akola mu singa gwo kujobie ko bila byonna kati ngabo ogami to lazo kila banga enso bibati nga to yambye nenga next time ati yali ka dodemo chokola chi chikola boto nga oina solution jiwani ko redem so mukuwabulwa wano mukufuna obuddo okwe reflecting nga chimbadde nkutwala ko nti bwe tuba tufunye break ngeno kyandi badde kirunyi nti babwe budde mwosobola nofunira akaseera mwogambira nti
watyanga afunye obutambi bw'emipiira gye mbadde ensamba ne neetunuulira koko nga bantu alaganya obanga antu alaganya bwe mbandi mutebi ne mbandi omupiira guno nagukuba bwenti bwe ntuuka mu ange eyo nandibadde ngukuba nti osanga goola eyo nandigitebye singa nakuba omupiira ogwo bwenti omupiira gwansanga ne gudroppinga mu box nga nkunukkiriza mu ki nkunukkiriza naye ne njagala era ngukube n'ekisusu ninga kubanga njagala perfect score ali naye nga ate alisobola okugusala ekibaliya singa mu buwanvu bw'engatto yange singa saakimba mukimbe gukuba bwenti n'entunga mutungi wansaba wano nibwo gwandibadde nga ngutunga wali goalkeeper wennyini osanga gwandinywedde naye nayagala ogukunukkiriza ate ngukube bukubi bwenti egoolo nenema nemanga ddidde kabaka paaso kaddiza goalkeeper bw'obanga obirabula bikatambi nga byayitawo naye nga wafuna obudde obutuula n'oddamu ne weetegereza akatambi kogwe kennyini ng'ofunye obudde obwo siga nti enkyankeera ku training ne luli eriyo training okitegeera naye nga kati toli ku bya mupiira toli under pressure si yamutendeze wabula gwe kennyini gwe weetuddeko ne weekolako self evaluation ng'olina w'otudde osobola okumanya gwe njogera kati ku muzannyo ayagala okubeera professional osobola okugamba nti nedda omupiira ogwo kyannemesa oguteeba kati nkoze ki nkirabye momenti z'omupiira zitera okuddiŋŋana oba okweddamu tuvulaba bwe baakubira ekkoona luli era baddamu ne balikuba nbatomera omutwe kambale n'aguteeka mu kadeeya ka poliisi kambale yatomera emirundi egisinga weesanga nga ekintu kye wakola mipiira nga etaano emabega oddamu ne kikusanga almost mu positioni ze zitya zezimu kubanga oluusi muba mwaki training nti fetukola tuka bokisi wala yalayinga empamu ebisaawe bifaanagana ensetinga yabyo biringa mumeeza kwetukolera wanobakintubayansonda bwejja agireesa ayinza nokuba nga agireese mu ngeri yemu nga bwe yali agikuleeteddeko katulina oga nti omupiira ogwo bwe gwajja nenguteekako omutwe gwalalambala naye ate we nali mugundi mu mbeera gye gwajjiramu angu nali nsobola okuguteeka mu kifuba onfuna bulungi nnyo nali nsobola okuguteeka mu kifuba nga ngusiba ngweteeka mu maaso awo difenda yenna eyandize ne bwe mmutoolako okugamba nga ndi mukakkamu nga omaze kiraba mu katambi naye wano nga okikola tofaayo wadde okuddamu okwetegereza kiyinza okukuberera ekizibu okwekolako self evaluation and reflection so mbasaba nti buli tufunanga bureeke zino tuzikozese okutunuulira bye tubadde tusamba bye tuyiseemu okuva enowa emabega olwo nga tuwumudde naye okuwumula kwetwogerako naddala fe abasambi b'omupiira si kwe kuli okwokudda eka ne weebaka okuva ku makya paka lwaggulo oba paka saawa musanvu lwe bagenda okuleeta ekyemisana nti bakuwadde alawensi kiraabu esasula alawensi saawa z'ekyemisana ne zituuka n'okwata akagundi akasimu n'okola oda y'emmere okuva ku woteri yo nasagala ku mensioninga linnya lya woteri wano ne bagikuleetera omwana waka bodaboda n'agivuga n'agireeta waka wakyazza ne mukwano gwo girlfriend oba n'otumya ekikomando weebale nnyo nekikusangaawo naye nga okuva ku makya tewakozemu kawaakaawutu konna tewadduseyo kaloodi waaka konna wadde mu lujja okukolerako mu lujja lwo otuuyane oba mu ddiiro lyotuuyane muko ne jiimu wadde baagi basasulira nti yo throughout ekola totawanyina genda mu jiimu wabuga twawummula ate nze ekimu otudde mu kaddi nkazigoko abamubaga nti aza wiiki emmala okudde engulu okitegeera so buli lwolirakisinga completely omubiri n'oguzaayo wansi ne guwolera ddala masozizi ne zimu zeesiba ne injuries ezimu ezaali zigenda ziwona olwokuba kubanga injuries ezimu ziwonera ku workout waliwo injuries ezimu nga bw'otogikozesa tewona nga bw'ogituuza obutuuza eyongera kola ki kwetugira muli munda neerwala okitegeera so nga ate basawo abamu bakuwa amagezi nebaga kusinzira ku injuries eyo gyolina tandika ovuga akagaali ko mpolampola oba okuddukaddukamu ojja kuddamu yesetting egende nga omubiri guli shaping oba nga gwesetinga paka n'onoddayo kwa 100% kati gwe bw'obanga muwumudde nga bakoonamu oba ki era n'osalawo n'otuula dokita n'agamba genda obukebuka omuguwa n'omuguwa muzito nnyo wabula ddukaddukamu oluggya awo gwemubire mubira n'otobifaako munaagenda okuddayo eri ku ttiimu bwe baba bawadde maaki esooka omutendesa ayinza nobatonaga ha ono shepu mwadidde wadde mwetaaga nnyo kasooke mukube benki kati ajja kukuba benki ate agwakubisiza wakube bulungi omwana eyagenze niyeri shepinga bulungi nnyo ajja kuwambeko enamba professional bagambe niyo no twamuleeta tukubira ate takyakuba atugasaaki onfuna bulungi nnyo bataniko okuteeke kulooni oba bakutunde kirabu yo gutandika okufa so nga ate gwandibaire gulinnya bulinnyi kirabu ekwagala nnyo ng'opafoominga ati yo being ati yo best buli kadde oba being niyo shape buli kadde kirabu lwesinga okwetaaga okusinga lwekulaba nga wakola ebirungi naye ng'okka buki okka busi era
kilabu zisinga zetaganya omuzanyi aina consistency mu byakola mu fitness mba performance ku kisaawe kuba fitness era birwa bweru wa kisaawe olumu kati munana kuingira nyaga msajja ali fit ali bulungi baga bambaga msajja ali bulungi msajja ali bulungi kati bova mu echo nga tulabise bulungi ne ku kisaawe era nolabika bubi obo wadde coach obo mutendesi obo management yo okubuusabuusa second thought niyo kulowoolezo gani yo musajja oyo ddala akitandabise akimanyi tumuwa ssente okutusambira omupiira te main striker wange naye teyefaako oba yalowooza wanaatuukiriza mukolo feeling a slot tinza oba bajja kumpa ndaba ndi musambi waabwe you understand so mu break muno we reflecting eke ebintu ebyo omanye nti totuula butuuzi kwebaka wabula kikozese ogolola ensobi zo gyetutandikidde walola byewo nga bw'oba olina obutambi ng'osobola obulaba bw'oba tolina butambi nga weebuuza yandibadde kooki wo kooki sizoni weewumulidde obadde oŋŋamba nnyo kino ne kino ne kino bw'abanga wa mazima ng'amukwatagana nga bwenabagamba nti kooki alina rolo gy'azannya mu kudevelopinga omuzannyi gagenda oyo aliko okuyigiriza amakoona gano ajja kuwa biki by'oteekeddwa ajja kuwa training program ey'oluwummula agambe kola kino ku makya emisana okole kino ng'ogenda okwebaka okole kiri eyo ye workout diabwoti bw'ofunayo akasaawa akakuli okumpi nga togenda kukuba mayinji wakulinnya mu binnya kumenyekerayo tereza shooting yo shooting practice yo ebadde mbi tokuba mpira ku target gezaako free kick zaffe gwe obadde kabaka waffe wano mu kuzikuba naye nga zonna z'okuba ziralambala naye nga tetulina kyakkola yatusigala tuzikola ki tuzikuwa munnange tereza amu enkuba ya free kick ebo weera yakasaawa ekwokola ki kwokolera individual training eyiyo nga bw'ogikola then ne tempazi zo noonyayo ekintu ekikukuulinga onyiiga nnyo buli mipiira ebiri olina kaadi mipiira okwafagana ne babaka ate nga kaadi zo za kuyomba kuvuma okitegeera ajja kuwa patisi zo z'otokoze mbuni kati zo zonna toyinza zitereereza wali mupiira ogwaka buli mupiira guba gwa pressure webale nnyo olina bitereereza wano otukola ki wetuwummuliramu mu bureeka eyo bw'oba oyagala kubeera professional kozesa bureeka eyo okulaba nti ogoberera bino byenkugamba owummudde buli mwaka olabanga awummudde niibalaba okwata akasawoko ku ssaawa emu ey'okumakya n'ogenda ku kisaawe n'oyambala training kit yo n'odduka emirundi gye wadduse bwebanga oli mu normal training ey'oku kisaawe mbadde muddukayo lapsi nga mukaaga kooki ayinza okugamba ku luno pulogulaamu yange yogera mu esatu tandika na bbiri kola ssatu paka ku nnya bwe mba munaatera okuddayo ndeyongerako otuuke ku ttaano bwe mba munaamalirayo ddaga nti ogenda otutuuka wali nga kooki tomuwa akaseera kazibu nga mugenda okuddamu okutandika training eri nomo ng'akulabe ddaga oli mu shape weetaaga kuwawulako buki bwawuzi so siga nti ono ate ali wansi nnyo azze ali bubi nnyo completely mbagambye nti period zetuwumulyamu ezimu kati zifuuse nnyimpi nnyo temukyawumula bbanga ki then kati gwe bona oyagala okuwumula kwe weetaaga okukolere mu wiiki bbiri namba ze baba wadde zonna owumule buwumuzi ate ojja kutawaana nnyo nti bona ogenda okuddayo nga toli fiti bajja kuwa maaki nga weerimbye oba wakozeemu kaawa akakafubuluko ka sprint ne balowooza oli mulamu ogenda oka sprinting maso yeesike olwale sizoni eggweho nga tokoze eki tozeemu kulabikako ku mupiira oba wali omu ku bazannyi abalina ambitions eza waggulu toyagala obeere fiiti bwe batakuyita ku mupiira gwa Burkina Faso waakiri kuguliddako nga wayiseewo oluyita olulala oluyita olulala ojja kuba wenyini weekotogedde so kyandibadde kirungi nti bw'owulira nti abali ku national team ba traininga obuuze bubuuza batandika saawa meka bamala saawa meka mu kifo ky'ogendayo balaba obulabi bwe batufunye mukisa gugendayo batrainingira kubalaba bye batraininga naawe saawa ze bakwatiramu akasawo ogenda otraining naawe zikwate weerwaneko naawe ogenda okwata akasawo akako oyingire ekisaawe funayo ne bakooki batrainers bo oba mwekolemu akalimu ako naleete kuno naatomere ono igolokipa oba oyina bagolokipa banno be mukola nabo mufuneyo trainer goalkeeper coach abakwatemu mu akali special akammwe era mumunyonyo namuga nti nze kizibu kyange crosses badde bazinte bakonya nze free kick zibadde zi abasajja obateeka mu kasenge bakavaamu kanywa bunywi webale nnyo improve kozesa obudde obwo to improve n'okumanya badde baga nti nze soogera nnyo akuyigiriza okwogera ku kisaawe oyinza okuba oyogera nga toleekaana naye ng'oyogeza bikolwa ate bw'okola nabo nga bakutegeera eri abazannyi abamu ng'oyinza okugamba kasiru naye ng'akozesa emikono gye ebikolwa bye bwagatumaakinga babiri ngaagalakozakozi nti babiri poolo ku poolo ntubeerewe buli poolo ebeereko omuntu otegeera bulungi nnyo abaga poolo ku poolo oyinza obaga nti wakati mwenna muveewo nabaendabawo okitegeera waliwo ebintu ebyo oyina byeyigiriza
nga nokumanya nti wano gundi yambo gole anga agamba chi wanonga tu modenga tuli under pressure awali njagala nnyo tukoze so budde buno obwa break okulongosa enchi ensobiza fenze twe tukole elimu chi no matches ne ugami nti okuvirira kuba goalkeeper musobola okukola mu group sezo babaka nimwe kola mu mulimu ogulima nti tu defendinga tutya tusobola okuma coach kilichi atugamba tudde mu tucheyigirize buto tusobola okuma clean sheet ni rugugwa 0-0 tuwa tufunya akabonero butugu leadinga 1-0 femu baka tuinzo kutakiriza tuda mtu teba wapole ntubanja ubanja batei bafegera kuteba gwe baka ucho chikolo otia mfuna bulungi nyo ndi ebyo kaso obye igiriza wanu mbreke yu ngo okola neba nuba baka nunu nye in fact wemba mulimu mbreke okirizi wanu mkiso ku sharinga ko na aba timu zenchi indala tuwala ija kufunana bubo ina mkwano goba mkanda, utu ino mpiro gumunga, omuntu omwa ina family member, oba mkwano gwe justi, katibali mkrabu itia. Ninga mga wai, ndiye nunangi, ndi kuchichuba ino, nunyaka senti. Mze savio kabugo, mwala aliku vaipa, mwala kuiwara emu jetu. Ninga mbe ina kuchalo, mtu iningira watia. Wamu, bumraba nga, ewawa inacha akusinga kocha alie wawe, nga ichabu defending, wachikola mbuze ni wai, mumuchikola mtia. Awajia kuburi, tewali laivre. Era live reja kujanga mwe face nzeri cheno gujja striker gwanyo kunya gusaganyo kunyo we bali nyo ne wanu munomo live omuzanyi otoba na tima kubanga mugena kwesinkana olumu ngamusambira mu team yeti yemu era chovola ba abantu bangi besinkana ngabali abadeko mu club emu ne be hugginga bulungi nyo oba coach munne nambuza we wazanye gundi ona azanya ato mpira sagula bi chikirizibwa mateka ko mpira coach aleta nyo mpira go mase eno tikali nja funegerije mu kwata so gwatulaba kadde kano tugandi obudde bokabo olina okola ebintu ebyo nabe tuogeddeko yeno break je batuwa oba nyimpi oba chi ngapanvu oba mpanvu jikoze se okulaba nti we reflecting akuchi ku bintu ebyo ye no mu programming ngabo yandi badde kera kumacha muholiday nje tuliko sabako we kwa somo kama katona jogginga muko bobo ina special training jogenda ko after jogging eiyo iyonge yo muntu genda ku eri training eri official jikole boji mara in fact we labira kunywa nyamazi amazi ago muga nyoma nyoma dalage chisusu swago woga funya nywa amazi go uliraga kwa agali friendly le joli ndiye bagante agala nyaga nyokoga basayantisti batu gasima runji na dala na agasuze mu fridge batu gama sima chi sima runji na yebo ogasuza mu boto yo igakaka no muliro guli ogu teka muko kalemoni abamu bo batoli mubiri gonga tugwina nyo complications bo teka mune katanga uzi ninga katunusika amanyi kaina che ka stimulating nga mubiri omo obaka gali ya we wale nyo chemicals mu byo kunywe zitiride na ye manga club za Venezuela batu ba programming abatu ku diet ntono ninga echama zigo it is very paramount okubantu nyo amazi manyi tera ja kuvunana nga olunaku okubye lita 5 no jimarawo obali ita 10 nenga tojitudde ko jinwa mulundi gumu obulanga bulire wetu olula mu chupa chao yeso nyo akuchi chupa chao no dam kuba muli mubiri mwe gagenda gavamu kuba ogocha yes ulina ogakola chi ogafumiza okusinga okunywa vitamiza okusinga okunywa chemicals soda as well as to anywe da amazago ibo uli anti apa taiti age ganyi ugambi wachi likamulira mu kukachi ukalima waga chuse senti kuba akawo kali kandi bade nenga onywa nyo olya bulungi kulyo bulungi tagambye kulya nkoko na nyama yo ka nide enkoko bobo olya ene ya finganda obe enkoromojo akitegera bulungi zevigere biduga bwezi yes ni bobo lide maguru gazo tili agana nzungu ezo sizili commending anyu nibo bo lya nganda nibo lya namba sikugana kubezimbo omubiri yes uchobolide kiba taratibu eji lyo lya te wali buzibu wosobolo dilirako emere ezimbo omubiri eyo akawunga obo kasobola kalire ddala nyesi janjale kitawungi kijenjale kirungi ddala ebyo kibanga kibisi ate kiberoke bulungi nyo nacho chikole ki kirie naye nga mulye nye kyenkya neche misana ekyegulo nobo lya katono okusinga ekyegulo ekyegulo nebo lya kagati koko bachapati emu kachayi nyo kachayi awe na kumu chayi sikutegere naye bwe mulye kyenkya nga kiri heavy nure ni chimsa nanga chiri heve au nkukiriza chobo gendo kunkolera ngo omuntu okay. Ate no lugulira nga lumaze nkusaba umule nyo ekiro nenye sawa 10 mu video gwe basi ekiro boso bulo kweba mwezo gandi mpira njagala kola mpira ne Messi na ye timing obudde bo umudo unaku bwe baseko ubenga boso bulo kuweze sawa 10 mu lunaku obe 12 mu lunaku kusawa 10 kuvayo ku training kuva no bayo sawa nye okumacha na umula kusawa abiri munye ziri mu runako fuba nyola bendi owumula ko ekitundu tundu esawa 10
Chitone nyesa ameka. Umbili gumule bulungi. Atebo damo gukozesa. Gubenga. Mkirize. Uongo. Numbili biku watanga. Tebili fatigi tichigenza. Okay. Gurujo kumente ininga. Ni stress ojeja kwa buchi. Obulungi. So, mkwega hili de. Mugana okuumula chikuru nyo. Ni okusiga lango. Uli focus kumupira kwa figure kwa ugedeko. Okora training. Webu za vichevi inzo kuyambako. Na wabade difficulties. Webu za kubaza nyibano. Bakoches. Haba kusingako. Ne. Nukufuna akade. Okuogera mune ba agent bo. De. Nukuongero teleza. Okunonya nga obumu mura agent abali mu business nga yano nyamiri mweri kenye bubi to ekade ko lino okufuna ogendo yogereko ne agent wo oba intermediary wo mu reflecting ku business che ziliwe zizo kunja kwanga ateye intermediary atayinzo kwa yogera nyone coach wo singa kugenega mwana ono mwana wona abula mu kino mwana wo lakale no mu nene era okumpa report obunji kubikwata ko so nandi akade nyonti kati muhumula luno nonya agent wo mwogerene ku business ezijja mu chi mu maso ntio mpira ngukubye wali naye bwe batu banyongede contract mbadenja batu mbadenja saba kutwale agent urabotya tomukakana mukakana mugambe tulina wakalimu yajja kubula obano omugamba kubanno inawo dilu ezili mukubawo mutatebo nzise obuddo obwo obufunye yogera ne agent wo era mubuddo obwo bwenyini nyine bwaba obi wandiko bitu nakuteleza nchiddamu nabyo bitereleze mubuddo obwo okusinga lobiranga bila likira biwandiko ngaroli kuchi kuchesawo samba then nokunonyayo ka business chiko osobolo kola outside playing football edachika zili echenda ni training nga moje tadde buli muzanyana asamba ngo mpira nyinga alinawo side business eri managed either by his family oba mchara uyu ajidukanye oba muganda oba mutowo mwanyoko oba mama wo nga mu trusting abulungi nyo oja kuba comfortable ku mpira gwo toja kuba na pressure team yone bwene efuna ekizibu financially oja kuba olina wodukira okufuna yaka senda kakuyamba ogenda ku training ngoli mukaka so engeri yokaje sobola okuloza ku business yo sobola okola na budde kibo sobola oku reflect ngo kufuna mwe chokola mu kirie kirala kekana akadde ka holiday no jofunye so si walingo paka kuva ku kisa wentu selete atembali nonsa wengeza kusinkana nedda wanu mu holiday wanu nga baba wadeyo ka break koze sobudde obo oku reflect ngo ku business yo sobola okola outside ekigere kilicho okuba kubanga mbabulira tukuba omupira guno era tugulimu ni it's a very risky business. Yeah. Banji baguvudde tebafunye mu yard. Tugenda mu banga awo. Tajja nakube gumba na alikutula. Ukakananga tagendele na gendelela mwe namweta asamukirira urukokora na alukusimba kuliso. Na alukusimba kunyine. Manyonaga jamu. Amaze ayinzo kutada ku mpira simenye concussion bitegera. So mpira guli risky nyo. Yeah. Tulibenga tugusamba. Nika tubala ne kiri masa. Tebwa budde butono. Budde butono. By 40 ekintu bo akivamudde. Emyaka ana ochali mu mpira. Ne dadaka. Walubi manyi. Nze kangu. Walubi manyi wa. Sebo ku myaka 3. Niyo ba wewana nyo. Bano bayiya. Ku myaka 3 niyo ba wewana. Obota ni sokulabi. Wo yolekeddo ku bandi ompira okola ki by our standards. Naye poze kya kyo nzo kubagamba. Bana bakuze kuze mu myaka bitwogera ka emyaka 3 abiri mwenda a 3 mu oyinzo okwemanyiza yaka kosi kosi bwo yagala kubira bwo bato somanga ko oyinzo okwefunya kandu ndu oyinzo okube ekizibu ne oba wasoma ko oyinawe wakoma gendo malirize ka kosi ko tulabe ngi nyi tuinzo chikola musingo obero vude ku mpira wanga ne bwo yagala kuba CEO wa club yenyini nyini nge kwesize tija waliwo mulorije no basi wafe adiso ino kwa konde nori kwa konde bitabo ifufa bweranga akantu ngo solo kayingira muno kasoma fama ku gendo ngogendo ngogendo kuze kuze sports administration course wali ku UOC gendo tule mu ngabatu wa day weekend ngazizo gendo kasoma bafuna we baganda ono tumutani tali bubinyo tumunyige wa kubanga wenje kuba ina knowledge but nebi wandi ko chikulu so aba kuze kuze mu myaka ranchi bagamba bo yingira asa tungo sambo mpira tani ku kwesembereza coaching courses ezo bubono yagala coaching bubono yagala coaching bubono ya kuba administrator au chiba chikolera bulungi so embera bwetu weri era ndozo ro kuba tuino budde butono nyo kubera ala budde buwanvu nendoze bugambo kaobere butono naye nga buli mwama kuzungu akugamba a word to a wise is enough tirwagala kuogera bingi nnyo byoto okwate naye tugaga minti obudde bwa holiday jiba kuwadde je pise ndoze burungi yeah in fact tunafuna yakadde mukuru kali yangu tujja kuongera yo kakadde tukole analysis ya fenafe tukubulire bichibye tulabye mu season yene chindu tundu cha season neba individuals abantu performing do tuzo bako onako ndibagamba nti betuba tufunulide mu bagolo kipa bano mubadde balungi muongereko bwongezi ba defenders bano mukoze kino ba mid ba utanyi bano mu side yene zibizi ne ba utanyi bagenda maso ne ba wingers then naba tebi tuwa which fanninga we tubalabibo mukoze okay. Mu mbere nzibwenye badde yachi ya covid okay. Ngayo mujirabye
na yefi tube bazanyo kubanti mtu uliriza ni mtu uwa bode comments za mmuziteke konga bwe mwagadde ah bibuzo ba mbibuze ngawe mwagadde omukuru kali anga jja kuba bitutusa ke ntuja biddam iranje gala basi uri ano mbebaze bagaye ntite muvako musigali na fe program ya fe ngabuli jebera o tujiita yogera kone agent wo nze wambali Francisco.